Abami ba Ssaabasajja n'abakulembeze mu ggombolola y'ensangi bakoze okulongoosa ekifo kye Naggalabi Buddo ewatikkirwa Kabaka. Balese enso n'enkumbi ne basaawa nga beetegekera amatikkira aga Ssaabasajja ag'omulundi ogw'19 agagenda okubeera Ssentema. Omwami wa Ssaabasajja w'eggombolola eno Kayongo Vincent agambye nti kino bakikola okusobola okukuuma ekifo kino nga kiyonjo. Ng'abeggombolola y'ensangi tuvunaanyizibwa okuyonja Naggalabi ono kubanga ekifo Naggalabi kisisiŋŋaanibwa mu ggombolola yaffe ey'ensangi era tukiyonja ng'ebula essande emu tutuuke ku lwasatu mu olumu n'oluvannyuma ne tusobola okugenda waba wategekeddwa amatikkira. Mu kifo kino mulimu ebyewuunyisa ng'omuti ogw'empafu ogubalako ekitundu ate ng'ekirala tekibala ssaako n'enju Buganda nga nayo bayoyose oluggya lwayo. Bukedde TV eyogeddeko ne Ssemanobe ng'ono y'avunaanyizibwa okuuma enju eno Yohana Batista Seranja n'annyonnyola ebyafaayo by'enju eno. Ennyumba eno yatandikibwawo Kabaka mu kintu era wano kintu we yava nga muganda we Bemba Musota. Bemba Musota gwali Musota yali muntu. Olw'ekyo Bemba najja agoba kintu wano byafaayo bibwami buli emyaka mingi nnyo. Kintu nadduka n'agenda ngawo onagenda. Nti yategeera nti waliwo omulabe gw'olaba nti oyanyiza okujja n'akufumbikiza n'akujaki n'akwata n'ekintu bwe baamukola bati kintu nadduka. Ye ssentebe w'eggombolola y'ensangi Hajji Abdu Kiyimba agambye nti bo ng'abakulembeze b'eggombolola eno basalawo okulongoosa ekifo kino ng'akabonero akalaga obwagazi eri Obuganda. Ensonga esooka mu byonna Naggalabi wali ekifo ekitikkirwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nga bwe tunaakireka mu mbeera bw'eti kijja kuzika ng'abakulembeze abali mu kitundu bajja tubuuza biki bye tusobodde okukolera ku Bakabaka ba Buganda. Abayizi b'amasomero abeetabye mu kulongoosa ekifo kino basanyusizza abantu. Rabukedde TV, nze Josephine Nakawunde, mu ggombolola y'ensangi.